oli ku Newspark channel subscribinga likinga leka obakabwawo mu comment section. Tutandise ne yali mukyala wa Dr. Jose Chameleone Daniela Atim avuddeyo munange ne yebaza mukyala wa Robert Kyagulanyi. Twogera ku Babi mbu munange olw'okuba nti nono yasobodde okumubeererawo mbu Atim oba Daniela abadde ali depressed oluvannyuma lw'obutambi bwa mutabani we obwafuluma ku mutimbagano. Kaakati ng'omuntu yekayeka gwe yandyetaaza okuba nti nayogera naye abeere nga amukakkanya ye Babi, era nti munange bano bayogeredde okumala eddakiika 4. Okitegeerera ekyo kimuyambyeko okuba nti nno agenda aguma. Okitegeera twagala okubeera nga twebaza Babi okubeererawo munange Daniela. Subscribinga likinga leka obakabwawo mu comment section. Mukyala we yali Road Mayor Lukwago munange bavuddeyo ne babeera nga ate bamutabukira oluvannyuma lw'okuvaayo n'alyoka ategeeza nti ye yali amanyi nti ab'opposition bakolera wamu naye mbu munnange abamu obwedda basabula bbaawe nga bagamba nti ali mu katemba. Kaakati bavuddeyo ne balyoka bamugamba nti bantu bangi babadde bazze nga bakwatibwa nga tetukulabangako. Mukyala wa Lukwago wuuno bavuddeyo ne babeera nga bamuyisaamu eggaali. Nze nali manyi opposition engeri gye muba nti mwenna muli ku ludda lwe lumu mubonaabona. Wabawo point we mulina okutuuka ne mugamba nti for togetherness kateeke wabweru enjawukana zaffe, kateeke ebbali enjawukana zaffe naye tulabe nga muganda waffe afuna justice. Opposition kijooyogerako gwe mwotali lwaki mmwa lwaki sittwa kubanga ekigambo kyali badde nti twali badde so si mwali badde. Baani abaali badde nga gwe tobadde? Opposition gwe obadde ofumbira mufumbire nga toli wa opposition gwe. Njawukana ki z'oyogerako ze tulina okusooka okuggyako gwe z'oyagala okuteekawo? Era oyagala tukole ki ekisinga bye twakoze? Mukazi munnange nno naawe onaaba muyombi buyombi. Bimeka ebibaddewo naddala mu kibuga ekikulu Kampala omwami wo kyakulemberedde emyaka 15 nga tetuwuliranga ku ddoboozi lyo. Era njagala nkubuuze bantu bameka b'osobola okulaga ekifaananyi kyo ne bakugamba nti ono ye mukyala wa Road Mayor akulemberedde ekibuga emyaka 15? Bakyala banno babatikkira amasigiri gaabwe, babatikkira emivumba gyabwe, babatikkira ebigundi byabwe, ebintu byabwe ne babitwala ku stewolo. Situwuliranga ku ddoboozi lyo. Golowooza lw'osoose okufiirwa abantu lwe baba bafa oba lw'okitegeera nti abantu bafa? Mukyala munnammwe Babi Kyagulanyi ne batuuka okumukolako byebimu oba osanga bye bakoze ku mwami wo. Ebifaananyi byolaba batulaga eby'omwami wo byesittaza naye si bye bibinnyo ebiri awo ebitiisa nga bye twalaba ku maama w'eggwanga. Situwawulira ku ddoboozi lyo so nga ate mmwe abakyala amaloboozi gammwe gakola kyamaanyi nnyo naddala ku bakyala bannammwe. Olaba gakola kuffa abasajja naye ate bwe kituuka ku bakyala bannammwe naddala ate ab'ensonga gujabagira. Naye mukyala munno ne bamutulugunya, tebaakoma kumutulugunya naye ne babulwamu n'akaatu ekisize. Waakiri tuleme mutyobola eri nsi kulaga bwe twamutulugunyiza ne bataswala ne bakola kyekimu ne bamuwanika nga bwe baayanise ebbaawo. Siwavaayo kutuwuliza ku ddoboozi lyo, siwavaayo kutulwanirirako. Kati ovuddeyo kunenya eddoboozi lyo tetuliwulidde mu kubanja wabula tuliwulidde mu kunenya. Eva ne mubeera nga mukwagala mu kusonga abantu ennwe emyaka omwami wo gy'amaze 15 nga Road Mayor osobola n'okutimba ekifaananyi ky'omuntu n'akuyitako. So babuuza ono yaani ne bakuddamu nti ono ye mukyala zaawedde. Abaye gwe mukyala Lukwago omumanyi alaba vidiyo eno oba osoose kumulaba kati? Taata we yali Miss Uganda Stella Nantumbwe avuddeyo nalyoka agamba nti ebyo byemuwaayiriza mbwe yali mukyala we kwossa n'omwana we mbu simanya baagenda mu maka ge yali bba wa Stella Nantumbwe ne babbayo ebintu. Agambye mbwe ekyo tekisoboka. Agambye nti ateekawo n'omukono ne bagutema mbu tekisobokerako ddala. Bintu ki ebyo bye muwaayiriza nti byabbiddwa? Abeki kweli tasobola. Abeki ate muntu mukakkamu nnyo, musirise nnyo. Tayinza kuva mbi kirowoozo kijjamu kirowoozo kigange n'enzibe waagundi.
bwe yakutte muwala wo ne bagenda ne babba ebintu tekisoboka naye ebintu oba biki bibabbyeyo biki bibabbi batayogera bintu ki n'ebintu tebabiraga kati oba toyogera kintu kibabbi bintu kibabbi ebintu biki bintu ki kasasiro kweki buli kintu kirina erinnya oyabbye empale yabbe esaati yabbe ki yabbe kabada yabbe ebikopo yabbe esowaani ng'ogamba nti yagenze n'emmotoka yagenze n'ebisowaani yatise entebe yatise emmeeza yatise ebitanda yatise naye oga yabbye ebintu bintu kibirage era poliisi ekubuuza yabbye eki kiki yabbye kimensioning nti bajja byebye kino mbu yagenze ku buko olaba n'ali emmere agamba tulidde omuceeri. Joel Ssennyonyi talina bigambo birungi eri Geno Muhoozi avuddeyo n'abeera ng'ate amutabukira. Muhoozi weeyita ki? Who the hell do you think you are? Wakuba nti amateeka tegakwatako. Yalowooza wa kitalo nnyo. Tulina kumutya. Munnange tetujja kutya. Muhoozi si yeggwe Katonda. N'ebyo by'otiisatiisa ono nja mutta. Gwe omanyi ki oba ogenda kufa wiiki ejja? Nabo bootiisatiisa obalekewo. Kuba twabirabadde abaze batiisatiisa. The police will shoot you and kill you. Biki tujja bakola ki? Munnange abantu abo bafa. Ne balekawo bebaze batiisatiisa. Kakadde kira okulowooza nti oli wa kitalo nnyo. Munnange toli. Olwokuba nti oli mwana wa Mwami Museveni, kakati yakuwa ekirabo ekya ofiisi. In fact gwe wali badde n'obuvunaanyizibwa, wali badde okola nnyo kubanga ofiisi bagikuwadde kubanga oli mutabani wa mukulu. Kati olina kukola nnyo ebituufu bannayuganda bagambe nti owaaye era kale agezezzaako newankubadde baagimuwa kubanga mutabani w'omukulu. Naye kati olagira ddala nti eno bakikuwanga kirabo osobola okikozesa nga bw'oyagala mwana w'omuloodi. Ebintu bino tetugenda bikkiriza. Tetugenda kutiisibwatiisibwa, tugenda kutambulira mu kutya mu bumenyi bw'amateeka. Buli omu n'abeera ku bunkenke, buli omu. Nedda. Muhoozi bw'amaliza okuwandiika gano amajaani ge g'awandiika ku social media. Bw'amala n'awandiika nti nze ndi mugoberezi wa Katonda wa Yesu Kristo, alinga agamba nti Yesu Kristo yamusindiika okukola obumenyi bw'amateeka buno. Kaakati nno bavuddeyo nno ne balyoka bamugamba yeetonde mbu okuyisaamu eggaali Geno Muhoozi mbu ssaawa yonna yandyejjusa ani amulabudde y'ekisa kya Mukama. Ssennyonyi ebigambo by'ovumye Geno Muhoozi n'obiddamu. Nze nkwadde amagezi mu ssaawa 24 weetonde. Bw'ogaana okwetonda onaabiddamu. Katulabe gwe ne CDF ani asinga amaanyi. Prima Wuuna avuddeyo ku nsonga munnange za Stella Nantumbwe yali Miss Uganda n'alyoka agamba nti bannange awo we wali obeera ku bukyafu obwo bwonna. Avuddeyo n'abeera ng'ate alangira Stella Nantumbwe. Nakugeya Nantumbwe mbadde mwerabidde Miss Uganda. Miss Uganda babako ke yakoze tulaga gye yali yafumbirwa. Ndowooza abasajja bamwe abagagga mubalabye. Obugagga babubeera bw'amamotoka. Omusajja omugagga kasita osanga omusajja omugagga nga ye kasita abeera n'emmotoka n'avuga emmotoka wanene bamulabira n'ayambala n'engoye. Akutwala bwasula. Ngoyinza ogamba kayumba kambwa. Naye bama agamba Stella Nantumbwe yagamalamu ebbanga kyabwe ge yatulaze. Kubanga mama omusajja ne waba mwavu obanga mukyafu wootuuka mu maka mama ogalongoosaako waba kuwasizza. Naye munnange byebyo yamalamu wiiki mwezi emyezi 3. Nze nalaba omuwala omugundi kaira kwando zinyumba yabwe yade yakupangisa yabwe enyumba ya musajja. Nze nalaba omuwala Omunigeria yani Prissy mala Prissy Juma Jux ya muwasa aba followinga snap ze. Prissy yatuuka mu nyumba y'omusajja kiyasooka okukola kukyusa nyumba ya musajja lifestyle y'omusajja n'ekyukirawo
Kyemmanyi abasajja abane ssente naye nga talina budde bugula furniture bugula biki naye oli omuwala Princess nga mwamulaba kubanga bawe serebu ayina ne ssente naye ennyumba ye yali si yakabi nnyo kale ku standard ya musajja wabweru yali nnungi naye munda nga interior si nnungi nga kitchen old model naye kamabulireko oli omwana yatuuka ew'omusajja kyeyasookerawo furniture shopping kukyusa ne bazimba kitchen bipya buli kimu ne babikyusa interior enyumba kati amaka wogatuukamu ogamba nti bannange omusajja yawasa omwana omuwala ate nga yawasa mwana muwala nnyo because Pris is a very young girl naye omusajja yamutwala mu maka omwana yakyusa ennyumba y'omusajja mu myezi ng'ebiri ng'etuuse ku standard gy'ayagala. Kkiriza tubeere nga tweyongerayo penge naye talina bigambo birungi eri Jeno Muhoozi avuddeyo n'abeera ng'ate amutabukira. N'okwata omuntu alina maama we eyasigwaga akafiira omusikazi sajja wattu maama we akafa mugenze mu nnyumba y'omuntu otuyise abasajja jasiba mujjo kifuba tulina na walanti nojja omuntu alina abaana n'omukazi mu nnyumba ye ng'omubbi n'omuzira ku lutiimi ng'omusibye akakuukulu kati mukutta omusajja mumusibyeko era emisango musimanyi yenyigira mbikola ne Besigye simanyi Nairobi olwokuba yakusamoninga akuyite mu kooti gwe seggwanga sebo totuuzibwa mu bigambo but you people, do you know how heartless these people are? Nti agulako omuntu omusango gw'okunywa omusimanyi ensi y'olukwe ng'agala mumusiba mayisa bulamu bwe bwonna n'amukomya tajjukidde na ku famire ye talowoozesa ku mukazi we ebigendererwa bye abadde bamulyako n'akomya obulamu bw'omuntu kuba yalina possession n'obuyinza ne office n'amukomya. Muwanga Kivumbi twali live wano ku TV nga tulaba balumbi ewuwe batemaatema abantu abasajja bakwata omusajja amusimanyi yaleeta ebijambiya abasajja baatulugunya Ssegirinya nenga kitulugunya Ssegirinya si mukwano gw'abantu mwana my beloved wife Charlotte oyo bajja kumuzina ng'ofudde. She won't accept to be a widow. Era bolifa mozi gobolooza nabe posti yo gwana Charlotte oyo gwe kakasa nti no tolinaawo geza wefisi ojja musangana wa boda bano bennyini bemugoba ku kubo yajja omuzine mmani kyonkyikubulira yes katubogireko wati namwe tebu respecting abantu babannamu twaba nti my beloved wife kuba waali gwegeza wefisi anabeera muno munnamwana mpaka mubona ali mukazi wa Muhoozi nebafuna musajja Emugozi musiyo kwa mbali mukazi wa Muhoozi maidi ankubulira kino kijje kunze abantu bemunyoma bwe bana bakuzise mu ngeri ya Kisiraamu oyo gwonyoma gwoyita kukuba n'okuba emiggu omusajja ali kunaaza nga bakuziika toli mumanya Muhoozi ebitiibwa biri babigenze abali kukyusa engoye toli bamanya abali kusibaaka batoli bamanya n'abali simendanayo bebo bennyini bemuconya gwe kyogamba Meja Jeno Kazigundi yagenda okusimendanayo Salimu Sale kyogamba Andrew Mwenda Kojjawo yagenda osimendana oba Kojjawo tayo temanyi Toyota banzeire agenda osimendanayo mwogenda ogenda yoyo yennyini ng'osiza obwavu simanyi oba aligisima musanyufu nekkiriza agenda okubeera okunaku oluvannyuma nga tokyawulira eyo goli mu kucunya nyinza okuba siriiwo ng'anjogera ebigambo bino nenjagala obijjukire toyinza nze kufa mu kifo kya nange siyinza kufa mu kifo kyo ndifa ntuuse nekino nkiddamu ne buli babakozese mu ddiini ya Kiyisiraamu abasiraamu bagamba tebaziika muntu na bubi abagenda okuteeka engogo mu matako kubanga bakunyunyulamu amazzi bagenda kukwata emmere nagyobadde oli ey'omusolo ssente bakunyige batika siya yenako abasiraamu baba baziika tebaziika muntu n'amazzi naye omuntu agenda okuteekamu ebikolokomba nga akunyiga oveemu bbi yogoogoba ku nguudo omusuubuzi bujja kujja busajja butabbuliiki wakagobago baddako omusikugundi kaali kakubikanga tukasajja bagambe jangu otukolere guno omulimu kaihula ayinza okukola ogwo omulimu oba bammeeja abo mumusome nabo musaani hasiti
kusekeredde ekikunene ennyo kye bayinza okukolera kwe kuba y'amasasi ngolo bakusiibula ngolo kyawulira obwo obutiibwa bamayombo babulina mulekera ate namukaga kange ensi uyagala wottira uyagala wokyuyiza uyagala wosiba. What's wrong with you guy? Ab'embuzi nno ebyabwe tebinnagwa twogera ku ba YPA. Godfather wuuno avuddeyo n'alabula abantu okwosa ne bannayuganda nti beegendereze essaawa yonna bandikaaba. Waliyo ayina embuzi yenna nga yali azifunyeeko okuva mu bakulu bano nti yalunda ebbanga lye lyaggwaayo ne bamuweezize gyali bataliyo tetumanyi kati oyo gwe tunoonya abaweera obujulizi mu kkanisa y'okulunda embuzi bannange nze natandika n'embuzi 10 era nakwata obukadde bwange 7 n'ekitundu ne mbuleeta era bwe naba wa myaka 3 baali bamaze okumpa embuzi 4 era amangu ago bampunira akatale nga ka mitwalo 8 era bannange natunda embuzi zange 4 ne nzifunamu obukadde 2 mubona awa witness be bakyabuzi kale ensobi endala ab'embuzi ze baakola kwe kuddamu bannabyabufuzi oyo Obedi bw'olabanga bannabyabufuzi bakutandise it's better banoonye bawe ku ssente oba sirika kwabeera balaga ekintu ekigenda mu maaso ng'olede namboozi okwogera ku b'embuzi teyakijja mu kamwa kino kiba kikulaga nti waliwo syndicate maaso awo kyo kyalibo banene ababeereramu ab'embuzi n'abaagala olwanyisa ab'embuzi bakyakubagana naye essaawa yonna kyandifulumayo nga bw'olaba ebyagundi ebyone yali atwala abantu ebweru oyo omudongo oyo bamuyitaani eyadduka n'agenda ebweru kati Sweden nti kyalwawo mu luvuuvuumo nga bagamba biyerero biki bijirere kume bakyakubagana eri olwasinga abaamulimu misango ne kigunjikawo ne badduka kakati bano babeera mu kino ekintu nga bannambozi basooka ne babagamba musooke munoonye abakomplaining nga baani kati bwe bajja eno babeera bazze kubajjinja mu kisaka kuwaganyaza abantu nakwefula abalabula kati gobo gyalutandika okubabuukira obeera ogaziya lutalo singa Obedi teyabuukira Nambooze singa eno yonna tebituuseeyo actually n'erinnya lye sirimanyiyo Obedi Bedi siriwulirangayo naye ate nga bw'omutunuulira bw'oti tasobola kuba Obedi bw'oti kati singa teyaddamu bannambooze Obedi singa tewali buzibu naye problem yava mu kubuukira bannambooze. Ensonga endala egenda oleetera ab'embuzi okuyitamu ab'obusuuti babutunde ndowooza era abatungira obusuuti yono munnaye bamuwa partnership ne bamuwa embuzi n'abatungira amasuuti omulimi ki ekikubeza amasuuti 4 era nabiraga omuntu ali smart yena kyagoba ku speed sente ezigula emmotoka n'ezigula ebyuma bwe zibeera nga zammwe muzijjawa mwali alooni kubanga abantu baleese sente za kugula mbuzi mugula mashini kyokka ne mukola ensobi ne muteekawo sente z'okulya ennyama y'embuzi ekitegeeza neza mweze mulunda za nnyama kale embuzi ebeera mu kilo 15 kilo 18 kilo 2 22 23 24 25 gye mitwalo nga 5 Matembe naye wuuno munnanga avuddeyo era ku nsonga za General Muhoozi. General Muhoozi afuuse ensonga mu ggwanga lyattu Uganda. Mutabani wa Museveni n'afuuka nga Katonda for what? In fact Yerukwago yakafuka simanye mirundi mmeka ali awo agamba ayogera byayogera teryamukwata teryamusiba eggwanga lyonna litidde ekyo President Museveni kyotukoze eyo ligase gyoyagala kuleka behind nzijukira mu mwaka gw'2023 nze n'emuntu bwe twali kyankwanzi mugisha muntu bwe twakubuulira nti President Museveni ebyokujja ko term limit biveeko muntu n'akugamba nti taata jukira ligaseyo nti muve kuli gase yange nze njifaako kati njagala kukubuuza President Museveni my dear brother
whom I embraced with all my heart, whom I loved with all my heart, whom I worked for with all my heart, and worked for this nation with all my heart and energy and everything. Njagala kubuuza ligase ekijoleka emabega efaanana etyo y'okutwanda ingova ku mutabani wa talina na bwenje. Obwenje mbuyita ki mu Luganda? Talina wisdom. Omuntu alina wisdom tayinza kukola ebintu ng'ebyo. Kati nze mbuuza kati ekyo nkimaze. Njagala President Museveni vaayo okola accountability. Toyinza kutuwa mu mikono gya mutabani gw'eggwanga lya Uganda si liryo. N'abaministers bonna boolaba bakazi abanyankole bonna, mukazi we, mulumuna w'omukazi we, muwala w'omukazi we, muwala wakute wananka wasalimu sale, muwala mashiki bali eyo, 5 women bali eyo eka ya Museveni. Emisolo gyaffe gyegenda, ffe tuli wano mundaba wano ndi naki naye ndina Yesu yamala naye nze njagala kumugamba aveeyo lekeraawo kutuhandi ingova ku mutabani wo atalina na bwenje. Singa abadde alina obwenje yandibadde akola ebituufu. Naye ekyokubiri nze mbuuza mwe abapoliisi, mwe poliisi Uganda police yaki lwaki temuhanding over? Why don't you throw lwaki throwing down your bakiyita kikulekulira? Lwaki temulekulira ne mugamba nti ffe oba mwatuteekako okutukozesa ng'amagye ffe tulekulidde. Bwete etambudde obadde mulabi mulungi olekwekumira ku Newspark channel kankusobere ng'osubscribinga olikinga n'okulekawo bakabaawo mu comment section. Beera bulungi weeraba.